mwana wa taata mwana wa dadi nze bwe nsuubiza ntuukiriza nabagambye nti olwaliro mbaleetera ennyonyi enwanyi eziri ku meeri Lugogoma eya ESB4 kaakati owali remote eddoboozi yongeza ali ku simu nkusaba sooka ogize ku bbali tuli ku bibyestere fayina eyaffe emmeeri eno gy'olaba etikka ebika by'ennyonyi bibiri nga zonna za namunkanga naye olwaliro essira ngenda kulissa ku kika ekya Skonski CH-53E Superstallion mu nsi yonna ennyonyi zino ziri 234 zino zitikka okutuuka ku bajasi 55 ebyokulwanyisa esobola okutikka ttani 16 ne kilo 3 ennyonyi emu etambulira ku speed ya kilomita 278 buli ssaawa kitegeeza nti buli dakiika ekwana be pa etolondoka kilometers 5 ennyonyi eno gy'olaba erina obusobozi okutolontoka olugendo lwa kilometers 1000 nga tewummudde kwe kuva e Mombasa okutuuka mu Kampala buli ssaawa gy'emala mu bwengula abasajja bagisaasaanyizaako dola za Amerika emitwalo 2 ennyonyi emu bweti buli ssaawa gy'emala mu za Uganda esaasaanyizibwako obukadde 73 erina abakulu members 5 kuliko abapayiroti 2 abagibonga ne kubaako abakubi b'emmundu ziri zirwasa mayinja 3 abazikubira mu bwengula ewezaako obuwanvu bwa fuuti 99 eriko obugulumivu bwa fuuti 27 ezitowa ttani 15 ne kilo 71 maximum take off weight yaayo tesukka ttani 33 ne kilo 339 eno gy'olaba etambulira ku ingini 3 ebiwawaatiro byayo biwezako obwagaagavu bwa fuuti 79 combat range yaayo weesobola okkubira ziri kilomita 303 kwe kuva e Kampala okutuuka e Mbalala nga tanka y'amafuta ejjudde gasobola okugitambuza kilomita 183 ekitegeeza nti gagijja e Mombasa ne gagireeta e Kampala ne gagizzaayo etumbeera mu bwengula okutuuka mu fuuti 185 kakati mwana wa taata mwandibadde mwebuuza nti ennyonyi eno kika kya Skonski CH-53E Superstallion egula ssente mmeka ssente ezikola embalirira y'ekibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala omwaka mulamba zigula ennyonyi eno emu yokka bweti egula obukadde bwa dola eza Amerika 131 nkiddamu egula obukadde bwa dola eza Amerika 131 mu za Uganda bwe buwumbi 408 n'obukadde 323 mwana wa taata mwana wa dadi ebyo n'ebirala ku meeri Lugogoma by'oba olinda mu puroguramu omunaala mbasiibudde.